Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama. Ekintu eky'omuziki. Endobeso. Tugende ku mu Endobeso. Hello. Sebo. Wanje Sebo. Izaba mpita mukunja mu Endobeso wano ku mu program sisimuka. Sebo. Ku Beat FM. Hello? Ku Beat FM. Ku Beat FM mukunja bale kunkubira ko Sebo. Nako nakuneza message nga kugamba nga njagala amanya gange bampita nsubuga. Nansaba nkeberere ko ku mukyala wange oba njagala mukazi wange oba ndiko. Mutima gwe guna mudabanga atandiko bulungi naye ate nga nze muliko nyankeberere mu nkonda oba ndiko. Obeera naye? Sibeera naye namupangisiza ennyumba. Naye nga naliera muyita gye tuberefera nanga nsoke empangisa enju nenjipangisa kati buli kaseera alina bwangamba gamba kino kirasaawo ensonga ezijabwe zitakwatagana. Kyokka nga gwe wamuyita nti ujja ntubere gwe naawe n'okwata ssente n'opangisa ennyumba ate omukazi n'omuleka eri. Nagipangisa kuba kyeyali ayagala kye yali ansabye. Kati gwe onaayogerako naye? Njagala kusooka kuya saa sooka kwogera naye bwe naaba naawulira kikyabaagize bwe naalaba nga ndiko naayogera naye mpulira. Kale beerako ku simu tovaako. Kale. FM ekiyita buli ky'omuziki ekisinga katulabe. Hello? Wanji? Jebale? Ani nawe jena. Oliwa njagala kulabako. Nduwata. Nduwata. Mbadde njagala kulabako. Ndabako nani? Onani? Nze Robert. Robert? Basi kutegedde. Nga tegwe wampa essimu. Kutegedde seka nzijukije Robert owaawo. Mbadde nja kakati gwe ndagirira woli nzije nkulaba ojja kunzijukira. Ndagirira uwanze nzije. Kati nze ate gwe otamanyi bannange. Kati gwe nkulagirire omale gajja gy'ota omuntu kati sooka ndagirire ewuwo nzije nkulabiraawo then bw'onontegeera nkulagirire ewange. Esalambi abasajja mumanyira ewange oyagazaayo kigwendagirira nzije. Ati nange nkugambye anti kakati obuzibu newe nakulagirira tomanyi nga bw'ogambye njagala osooka ondabe. Gwendagirira nzije. Nga wamaze tugamba agasajja tumanyira kati tumanyira ku ki? Lwaki oyagala okujja ewange? Okujja ewuwo kati musango kati gwe lwaki oyagala okujja ewange? Anti gwe okubye. Oba tonnantegeera oba olowooza ndi muyaaye? Era muli bayaaye abasajja b'ennaku zino temuli bange. Sia kati nze ndowooza kyogamba nti tobeerangako na musajja. Tubeerangako na musajja yenna. Tubeerangako na musajja yenna. Okyali mberera? Era ddala. Ate gwe wagenze okunkola nga gwe wagenze okukola nga tekimanyi nti ndi mberera. Kweyo enjogera sia toyinza kuba ntobeerangako na musajja. Kale oba okubye ng'ekyo kyoyogera ajjako. Kakati kyokka amazima go gali nti nkwagala. Anti oba njagala ndagirira gy'eri gye mbanjiri abula terina kunsanga wange. Kati ewuwo eriyo ki?
twale eriyo bangamba eriyo kyovola bambadde kugamba nzijeewo eriyo omuntu kwakyogamba obeera weka ate ensubuga kyokabandi musajja wati kati gwe okuye oyagala nsubuga oba oyagala etegeza nsubuga tomumanyi nze ensubuga simumanyi n'ekitookera ddala ensubuga asomba mazzi asomba mazzi wano mu kisaaka ati amazzi gaffe gakyankalana kati atusombera amazzi ensubuga mukozi asomba mazzi nimusasula netumusasula netumuwayo ku mmere bwekityo n'amala n'agenda nadda enkeera ng'ate bagamba asulako n'ewuwo asulanko n'ewange yani yabigamba ebyansubu kale nja kukubira nkulagirire kandi okirabika obadde okyalina ensubuga naye oteekako neza transport oba sibirimu nakulagirirwa ng'ojjeeno nga nzigeeyo lwaki togamba nsubuga naakuwa ate nsubuga nkugambye asomba mazzi mukunja omukazi ansombesezza amazzi oyo ekintabuli ky'omuziki ekisinga Kubula ky'osinga okuwagala ensi kyamula omuntu omanyi kyayagala tava ku kintabuli ky'omuziki ekisinga wewa otuweereza omukazi omuwulidde omusajja amusomeseza n'amazzi yakuma olutwe lubaale mubbe nze mama Daphne mbeera mabombo ensekwa munna yagume omukazi ye amusombeseza amazzi tewali kyakukola era okuweereza mukunja yenze kayita Benoni Paatu olw'obulenzi essaawa zino ndikaki entumbi ya lidde nene BTFM kakati mukunja bwenzira ku mulamwa oyo omukazi malaya awedde emirimu era omusajja akole ekintu kino afune bufunyi mukazi mala kuba kati oyo omukazi azanya ejjangu okwekola oyo omukazi azanya nti nze kayita Benoni Paatu ndikaki njagala nnyo mukunja abasomesemesomero oli kutuweereza oyo omusajja kazita ategedde bwagwe omukazi tamwagalangako bwega okwagala ababaagala abata mubaleko omukazi agamba atabeera ero nange embeera eno nawe nokkiriza naye omukazi akuula bukunzi namirimu Esther naye bannange abakazi mukama katonda ani ali basonyiwa ensisimuka ennyuvu buli ku makya n'omukunja nakacwa n'omuti